address za Stanbic Uganda Cup tuzanya Express FC wakati wa 19 na 3 ndoza anti Express timu ya amani kwa champion era ndoza anti twali tulina okubazanya kubabu utuka ku semifinals oba osubira kuzanya b'amaanyi beerere teri munafa atuukaawo so sikirinaako buzibu tugenda gikwata Express ne tukwata tiimu endala endala zonna yadde lwakuba nti abazanya mutu ayitwa abata neera kyali twali twakitegeka tujja balirizinga bagende so nina abazanyi mu reserve team yakwata abazanyi mu reserve team kwateko n'abazanyi mu tiimu enkulu abaasigalawo nkole tiimu egenda okusamba omupiira so nsuubira okuba nti buli kochi yenna atendeka tiimu ye kuwangula sobola kutuula nembaga nti bagenda kuwangula nedda tugenda kuwangula Express n'abazanyi abo tunaabeera nabo abazanyi bonna batiimu era omuzanyi omulungi abeera mu kisaawe tiimu ne bagigoba era n'omuzanyi omulungi abeera mu kisaawe tiimu neegoba so tujjako esaawa bwe tulina tulabe nga tuwangula omupiira ebintu bino byombi bize bijjidde mu kaseera akazibuzibu kubanga bw'otunulyamu byonna ti Express ebadde champion yatandika mangu okwetikirako yalina ogenda okukiika ogenda okutukiikirira wabweru wa Uganda eri musekafa gyeri nga tera performinga bulungi kitusanze nti fe twali tuwumudde kuba Express yatandika okwetegeka nga tukyalina baggale so erina match fitness abazanyi bali eri bazanya so ndowooza nti ekyo nakyo kiyinza okutukosaamu wano oba wali naye tekijja kubeera kyekwaso tugenda kozesa akadde kano akatono kuba tuba katraining ennaku bbiri lwe lubadde lunaku lwakusatu naye ndowooza nti tujja kukola nga bwe kisoboka tulabe nga tuteekawo embeera era tulabe nga tugezaako okulaba nga tutuukiriza ebigendererwa byaffe sirina pressure n'emu yakutwala kikopo kubanga ebintu byonna byonna byempulaningira tiimu eno empulaningira sizoni ejja so ndowooza nti ekinaava mu mupiira ogwo tekijja kunkosa nnyo yadde lwakuba mbakakasaano nti nina okuwangula omupiira so ngenda kutegeka tiimu egenda okuwangula omupiira naye nga fokasi yange yonna ndowooza ku sizoni ejja ndabe nga tiimu eva mu mbeera gye baddemu bulijjo emayire mu mbeera entuufu fenna tukimanyi nti semifinals zigenda kubeera wakati wa tiimu eyali mu kifo eky'ekkumi n'ekimu ne tiimu eyali mu kifo ekisooka so embeera eri awo mugiraba naye eryo tekigenda tugaana kuzanya mupiira gwaffe tuguwangule kuba tali tulina okuzanya Express era mu liigi wanaawaka nali nategekeera nti bwe tumala okuzanya omupiira ogusembayo nze gwe nali mbala ogusembayo gwe gwali ogwa midda gwe twawangula ewaayo nali nakigamba buli omu coaching staff nti kasogo omupiira gugwa ngenda kozesa reserve team okulaba nga ntegeka abaana abato b'ensuubira okuleeta mu sizoni ejja.